emirimu giwa buli kye gyagala okusinga okuddira omuzigo okuguwa buli kye gwagala. Omuzigo n'oguwa entebe, omuzigo n'oguwa wuufa, omuzigo n'oguwa manyaani, buli kimu ne kibeera muli. Omuntu bw'atuuka muzigo gwo n'akutendereza nti okoze. Ebyo ebintu bajja ne babibba omulundi bayinza obutabibba naye ebintu ebyo bidepreciatinga. Ebintu by'omu nnyumba tebyapreciatinga mu price. TV gy'oguze sente nyingi yala bwe zikuba bagula hafu ya sente ze wagula oba koota. Yongera oyonje emirimu, otunda busimu, otunda nsawo, otunda ngatto, olina saluuni, yongeramu ebirala. Kakasa nga sterilizer mu saluuni mulimu eziwera, mashini mulimu eziwera, buli kimu mwe kiri kiwera. Bano abajja ewaka ebyo bye bakusiima byambwa. Tereeza emirimu ozimba amakaago mu linnya lya Mukama Yesu. Ono omuvubuka akiwulidde ate akitegedde. Nsanyuse. How old are you? I'm 24 mzee. 24. Genda weetulire wali. Andiretedde emitwalo eki. Akitegedde. Olusi twagala nnyo okuyonja ewaka. Buli akyama ewaka n'agamba wabula gundi akoze. Music ali muli. Music ennaku zino osobola n'omufunira ku ssimu yo. Era ekifuula solo media ey'amaanyi kye kino. Tulina content ng'ono. Tulina ekigambo kya Katonda. Ekikujja ku ddala ogenda ku ddala eddala. Music si yatufuula ow'amaanyi. Era ekitta TV endala nga zigenda zikka busi. Kubanga music ali ku YouTube, ali buli wantu wonna. What I'm doing now is not music. Weezimbe ku mirimu. Tebakulima nti eby'omu nnyumba kwezimba. Zimbe emirimu. Emirimu bwe gimala okunywera ojjamu poloti ne gitategeera na kutegeera. Oyiwa trip ne gitategeera na kutegeera. Emirimu bwe gimala okunywera Katonda aba n'engeri gy'agikozesa. Kinyuma n'otandika okuteeka ebintu mu nnyumba ng'oteeka mu yiyo. Ne bwe bagimenya ennyumba yeesigalawo. Ne teri kintu kibi nga kubbira bintu mu nnyumba. Abo boolaba bavubuka banno abayingira ne bawaana. Si bonna nti bakwagala. Wabaawo ayingira n'atandika kunoonya babbi nga tamanyi na gye babeera. N'abuuza abantu abasobola okubba. Mbuye yaziza wali ebyokubba. Weerabirire, weeriise, yambala bulungi, longoosa emirimu, lowooza binene okuyita mu mirimu gyo.